Abekitongole kya NEMA we bakomye okumenya amayumba olunaku olw'eggulo we batandikidde olwaleero era gibadde miranga na kwazirana okuva mannannyini go nga gakonebwa mpaka ku ttaka. Mu kusoberwa abamu beevulungudde mu ttaka ate abalala ne bazirika. Abasinze okukosebwa be babaliraanye essundiro ly'amafuta erya Starbucks e Nansana Namungoona era nga kalina ebyuma ebifo ebisanyukirwamu byonna bisigadde ku ttaka nga ne woofiisi ya NRM terutonze. Ssentebe wa NRM Kasim Kasasa ategeeza nti emyaka 65 gy'alina gimusaze kubanga talina kyasigaza. Naye ngeza okujja nga banoonya ekitankoze bulungi nnyo era myaka gyange 64 gye nina omulenge gunsaze. Ku balala mwe mubadde n'abakadde nga bagamba kati Katonda yekka gwe bakwasiza embeera eno nga n'abaana bamulekwa abaasigala mu mayumba bokka mbagambe yabaloleesiridde. Naye okusaba ffe kuli kintu Katonda afuge ensi eno, afuge ensi omusanvu n'eggulu omusanvu alage myata ya ode eno amaanyi. Muligi yeyalinanyini ttaka lino linengula ku ppoloti. Omuntu abadde mu kitundu okumala emyaka n'emyaka baali luddawo okuva emabega. Watunuleera emyaka gyonna wano lubadde tusenyi si mutobazi emyaka 35 nemeze 27. Abalala basigadde balajana nga bagamba ebyabwe byonna babikonedde mayumba nga tebaliiwo. Byonna babimenyedde munda amasepiki obufulasika zigenereeta enkoba z'amazzi bipampu ebikuba amazzi byonna babibiseeko babibikidde wali wansi mu musenyu. Naye ja abasajja nga ebubalaba akayumba kange kaako kebaddako emali eyonoonekedde ddala. Okukkiriza kujja mu bintu byobulungi tegeera abamu kati muzeyiwa wali kupaaka afunde pressure mpaka yatakisi. Abakolera mu paaka ye Nansana bo baguddemu ekyekango omu ku batandisi baayo Tumusabe Fred pressure bwe zimukubye n'afiirawo. Paaka eno tubadde abantu basatu n'ekyennaku munnaffe omwe twagula ettaka lino pulezi mukubi yakoze eki afudde. Mu biru Kevin nga naye y'omu ku batandisi ba paaka eno agamba nti munnaawe ono basose kumukweka ebigenda maaso kyokka we yabitegeeredde pressure ne zimukuba. Pulezi mukubi nga ali mu maka ge Namirembe yamusa mu ddwaliro n'afa tuwa mu ddwaliro nga basobola okufa. Ali mwenye baddwaiva n'abantu abawera 15 bonna kabadde bakulya mu kifo kino. Mu maka ge Namirembe gibadde miranga na kwazirana era nnyina niyo saba eritokia agamba nti bagezezaako okumuddusa mu ddwaliro n'afiira mu kkubo. Olumaze okulya emmere tugenze kulaba nga yenna akoota tusitudde musitule wano nga tumutwala mu mmotoka. Mu bagenzeyo okumukungubagira ye Kansala James Mubiro ng'aweze okukuba aba NEMA mu mbuga ez'amateeka eriyirira abantu aboonooneddwako ebyabwe. Nze munnamateeka ate omukulembeze ntandise okulondola famire zino ngenda kulondola famire zino era nga munnamateeka ngenda kuwaayo ne faamu yange okulaba nti abantu bano eno bafuna obwenkanya. Kyokka omwogezi wa NEMA William Lubolwa agamba nti abantu bano baafuna okulabulwa kyokka ne beesigiriza nga labudde abo gye batannatuuka okwesega nga bukyali. Baabawa okulabula kubanga bwe twamala okukakasa nti bali mu kifo kikyamu ne twogera n'abakulembeze baabwe ne tukuyogera n'abantu bennyini mu nkiiko ez'enjawulo olwo oluvannyuma aye ne tubawa eviction notice ne tubawa ebbalu ekiwandiiko ekibagamba ekibalagira okuva mu kifo kino. Agamba essundiro ly'amafuta erya Starbucks bali ebalamye kubanga lirina empapula naye nti bakyayongera okuzekenneenya. Aba Starbucks baafuna approval baafuna olukusa okukola bye bakolerawo okuzimbawo. Ayongerako nti ne poliisi ey'e Nansana mu Lubigi yaakumenyebwa era abakolo baategeezeddwa dda nti tetugenda kuwummula mulundi guno nga tetumaliriza mulimu gutuleese. Abudu Muwonge n'abo batuusa bye bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.